waliwo gye twagendako n'ensanga nga waliyo omuwala nga yakola kalenda nga yawandiika kalenda ng'eriko amannya g'abayimbi nga buli muyimbi agenda mu kitundu ekyo oba yali Busia nga buli muyimbi agenda mu kitundu ekyo omuwala amuwandiika erinnya kati bwabanga amaze okwebaka naye ng'ateekako tiki gundi awo twalaba Bad Black byagamba mbu saawa le namuwazi $1 zaawo namulya ani yamuwa Bad Black yawasawa le yaveri wawe kujja kwenda tojjukira bwe yajja muno sawa namulaba basibira mu siriki goloweza mu siriki bwe yavaamu yagenda nani na Bad Black mulimu obuwala nanti bweyawula kirasi mulimu buno bukololo nga koko kabeera ako kajja kulinda muyimbi anajja nga ali international ne bano ba promoter bajja kategayo. Come, we are going to receive the artist. Come, we go to the airport. Bana abawala bali receiving abayimbi bano ba international. Abantu babafuba buvubi. Babati balina na training. Bajja kawala kalungi. Kwati akateswa kutamutawanya. Jiba minyama. Bana bakasa baba abayimbi ebimuli. Baruni ku airport. Kuba munyama gwa promoter. Muyimbi kwata muyimbi bongo. Kiki kino? Aterere. Waira. Webale nnyo. Sebo, nyabo, mwana wa Katonda wenali eyo. Eno yera Bongo Charity Foundation. Tukola art for charity. Nga tuyita mu bitone ebyanjawulo omuli okusiiga n'okukuba ebifaananyi, okutonaatona ebisenge ne art. Nga jjayo endabika y'ekifo. Tukwaniriza n'essanyu kasitoma waffe oyagala kugula art waffe oba oyagala gwe mwennyini tukusiige mu bifaananyi. Olina omwagalwa awo oyagala kumutonera kirabo nga kuliko ekifaananyi kye. Tutuukirire wano ku Bongo Charity Foundation. Buli lw'otuwagira ng'otuwa omulimu oba ng'otugulako ati waffe mwe tufuna obuyambi obulabirira n'okusomesa abaana abato okuva ku streets ez'enjawulo abataliiko alabirira. Bire ku namba y'essimu noti 7 noti 346 Le Bongo Charity Foundation tukola art for charity. Come paint your legacy with us. Katkonjulire Salim Apotre and Mixed Farm abakugoboka mukulunda okutuukaganya n'omutindo nga bano bakuguka mukulunda enkoko enganda n'enzungu omuli ez'amagi n'ennyama ziyite broilers obumyu amakovu ebyennyanja embuzi enkofu ssekkoko mmenye kindekeke ate nga byonna bibalunda temuliimu ddagala zzungu lyonna balina n'obukoko obw'olunaku oba one day chicks n'obw'omwezi oba 1 month chicks kw'ossa n'okutunda n'okusuubuza amagi ag'enkoko enzungu n'enganda nga bino byonna tebiri mu ddagala zzungu lyonna. Kati gwe omusuubuzi n'omuguzi ssekinnoomu bakubire oba obasange e Wakiso Kasengejje Road. Salim Poultry and Mixed Farm. Let's live organic. Ku Alive kwe tuli amanya bampita Rimasa oba osobola okumpita Mechanic Rabongo weewaawo tukomyewo n'omukulu Zandamani Mawejje ali fresh and clean kawoowo sanso okulaba se banange sanso okulaba papa kasuke obulamu bulungi nnyo bwe yagala esaawa giyita mawuuno bwe waawo eno evergreen edishama wamala evergreen era omugenzi we Mukama Katonda muwe ekimuli eky'emirembe bwe waawo La Bongo Charity Foundation wetusinzidde tukutegeeza kigwali atugoberera nti tuli mu kuzimba ka Mengo, tuli mu kusereka na mu kuteekateeka final touches ku ssomero. Then waliwo okuzimba ka block kabasomesa ne administration block ebyo si bizibu. Kakati wano we twetaagira obuyambi bwo yongera okutuzaamu amaanyi okuyimirira naffe ne kino kiggwe twagala essomero lino omwaka ogujja litandike abaana b'oku luguudo bonna tubaagala mu ssomero obwo bwana obukuba abantu baffe obwo ne bubatta wano omusambi w'omupiira wavira baamukubawo oli baakuba owalagibe muno abaana batambula n'obuyinja n'akaana ke n'akaleeta wano kakato baakakuba kapeeva era ne mukujjanjaba ne bakuba kati omwana kato oguwundu wano ne mugujjanjaba sente empitirivu ezigenda kakati olaba okwegayalira okwo kati sente zentadde ku kato okumujjanjaba olw'omwezi agenda mu mitwalo nga 3
ate sizoka indalo kyaziteekayo kakati ate singa emisawo emitwalo 3 zemuluka z'omusenyu mmeka zemuluka z'omusenyu almost 4 katulabe tuzitadde mu kujjanjaba so gwe mwana Katonda ali eyo kusaba era nkusabira ddala twegatteko mu buweereza buno bulimu enkyukakyuka buli kadde tubukyusa twagala bukwatira kubanga ekitolo kya Labonja Charitable Foundation kikino wano bwe ndifa mu bbanga eyo nga mpezeza emyaka nga 9 n'enfa oyagadde emyaka mirungi bwe ndi omula nengenda mu ggulu njagala Labonja Charitable Foundation esobole okubeerawo ewa Mukama okuyimbira Katonda wange njagala Labonja Charitable Foundation era nsaba ebeere wangala emyaka 5 kati buli nsobi yonna nesolo giremesa okuwangala emyaka 5 tulina giremesa kati okusensera kyova tuli mu kusensera tuli mu kutereeza ffe baani aba banewaka n'office sebo tulina ekamenge waka tulina n'ekitebe kyaffe office mu kibuga so twegatteko obuweereza buno jangu ofuke memba jangu tuweereze ffenna jangu tutereeze ensobi ezibulimu jangu twagale jangu twebulirire jangu tusitule ensi yaffe ne waggulu wa byonna tuwe ekifaananyi tukisiige olwo akasente akavaamu tukakozese okutereeza bino byonna n'okuzimba ekamenge tetumalawo essomero lirina okusomesa bamulekwa lirina okusomesa abaana babannamwandu abaana babasemwandu enfuuzi obwana bw'okuluguudo ne waggulu wa byonna ddiina okutumbiza omwana w'eggwanga mubire Zanda wangi papa abantu babuuzeko sebo era ndowooza nga sinaba kubabuuzaako tusooke tusabeko okwebaza Mukama Katonda nze nalinganya nti njagala kuba mavivi kubanga tuli walungi nnyo ate n'ettaka bujjo tugakuba ate kakati ate wano ayi Mukama Katonda wange ikkulu ddene liiso ddene agaba omukka agaba obulamu Mukama kitange katusooke tusabe okukwebaza ne ssekwebaza obuyinza gwali waggulu weebale kutuwa bulamu weebale kutuwa budde weebale kutukuumira bazadde baffe nga bakyali balamu weebale kutukuumira mikwano gyaffe weebale kutukuumira baganda baffe weebale kututeekateeka mu nsi yaffe eno mwe tutambulira n'oba nga otuwa ebirungi n'oba nga osobola okunonooza mikwano gyaffe egyo egitugattako egisobola okututeeka mu kkubo ly'eddungi nga mwe tulina okutambulira n'oba nga okyagikuumye nga miramu ng'era gitulowoozaako ng'era gitufaako Mukama kitange weebale nnyo nkusaba busabi okukwebaza nkweyanza bweyanza ne sikweyanza nti weebale nnyo Mukama kitange era nditwongera okusaba ndiyongera okututeekerateekera bwe kamala byonna emirembe n'emirembe ayongere tuteekerateekera kuba amakubo byonna ebyefudde ebizibu abigonze abifuula ebyangu kale weewaawo kubanga yatutonda ate naffe twongera okumujjukiza twamugamba katutonde tulina kalubiriza ye era yawulira ye yatutonda needs never lie weneewaayo gy'oli n'omutima gwamala ne guŋŋamba saba bulijjo oyali waggulu awulira kawula katebalange nti nfudde omutonzi ye yazza obudde amazima ddala nali mpedde akkiriza nti omulabe yampangudde wange tewali ssuubi yadde singa kuginalaba nga buli lukedde kalina mutulo nga nsaba awo nafulumira mu kizikiza akitegedde amavivi tegalimba Mukama weebale nze nakkakkana wansi knees never lie weneewaayo gy'oli n'omutima gwamala ne guŋŋamba nti saba bulijjo oyo ali waggulu awulira Zanda tetwagala kwongera mwoyo mulala kukayimba tutandikirewo emboozi Zanda wangi obuyinza obuli mu bayimbi obukaba obuli mu bayimbi bumaliriza bubasudde mu katego ng'abakyala abasiiga abayimbi siriimu bebamu omukyala asiiga omuyimbi siriimu ekamuja yasiiga omuyimbi embalala siriimu yamusiiga ekampala yamusiiga erira ajuma era abakyala abo baba bamasitalinga abayimbi baba bamanyi kyebaagala baba bamanyi engeri y'okubakwatamu okubajubisaamu n'okubayisaamu bulungi nnyo ddala Zanda
oli muyimbi ali established oba amaanyi embeera eva ku mizimu nti abakyala bano abeerigomba ku bayimbi be bajja n'emizimu mu music industry oba abayimbi bino ebyokola bibanonooza bino byebikwata abakyala abo ne birookinga abakyala 19 nga bebasiiga buli muyimbi siriimu era bebakazi b'abayimbi bamaasa kiki mizimu gyegikubaganaawo ndowooza nti ekyo ngenda kukiyita familiarity ghost byakazungu familiarity ghost omuzimu ogwo omumanyiizi ndowooza fe abayimbi gutwambala oba tubeera nagwo mu paati emu kubanga familiarity ghost eyo bw'omala okufuna girlfriend nga gwoli muyimbi nga bwe neegezaako nti nze example nsobola giweerako nti bwe nafuna girlfriend wange eyasooka nga nzize mu Kampala bwe neekyawa naye yayingira music ate bw'aba tayingidde music ajja kwagala muyimbi munno mulala gwe kasitoka kutanda n'omukyawa nti mbadde wa Fefe nze ni mukafefe ngezaako erinnya sirikozesa mbubi ndiwanga example nti nze ni mukazi wa Fefe bw'akyawa akawala bwe kanajjeewo oba omuwala bw'anajjeewo wajega nange Fefe no ex wange omuwala ennyini yatandika okwererejja nga tonnamubuuza wabula balaba ekifaananyi kiri nti kasita omukyawa bwoti omukyaye jukira abayimbi tulina life ey'enjawulo kanjikulage bwe nti mwe muva omuzimu ogwo n'okukyusa abakyala ne balaluka nga tayagala kuddamu kutesitinga muntu mulala atali musician era ogenda okwekanga ng'abakyala betwagadde beebamu nti fe abayimbi enneeyisa yaffe oba amasanyu gagezaako kubanga gaba geegamu n'ebikolwa ebisingira ddala bigenda n'ebikwatagana kati bwe bikwatagana gw'omukyala bw'omukyawa agamba gw'onkyaye nga bakuba oluyimba awulira olwoli nga lunyumye agenda kushonga alaba oli bamutijjisa ng'amwetega aga nti kati kanjagalemu oli nkulumye kubanga yazze ewange nti Zanderman mukyala mulina leero olwaleero ngenda kuyimba wagundi ku kifo ku kibbala ya Everboss eri Kasubi nti nja kugamba girlfriend tugende olw'obutatambula nze kano kuma respect yange n'okwewa ekitiibwa nti nina omukyala tiwojja kutuuka ali bakurecognizinga bulungi na respected way bakwemeza yo osanga bagitegese dda omwenge bajja gukuterako nga bwagwagala wewaawo nze sikyasobola ndi muntu wa splash oba minute maid era bajja gitekako eyange nga ncupa nnene era omukyala wabanga anywamu ku butasikalaiti bajja muteerawo either buno oba butaano kitegeera kati ajja kunywa ajja kusanyuka nga bwalaba ne ku bayimbi abalala kuba tebayise nzenzekka kati tepo tujja gibeerako awo nga kuliko ebyokunywa nga kutuddeko abayimbi abalala ab'enjawulo nga bali ne bakyala baabwe kati nojja osinkana nga kuliko abatalina bakyala baabwe oluusi abajja nga banywedde ku myenge ebbali oluusi abajja nga tebannaba kunywa naye nga bali awo mu bulamu bwabwe obulala nga nabwo bulungi nga oluusi tebaagala kunywa oba baagala kunywa soft drink oba oluusi baagala kuyimba baveyo bagende kati omukyalawo ojja kubeerawo naye omulage laavu omwenge guli agunywa naye amanyi boyfriend si yaguguze naye ab'ekifo bagulese bali recognize nze omuyimbi we bamuwadde respect kubanga alaba okuyaayanirwa kuli ebitiibwa biri byebakuwa byebakuyiira omukyala naga musajja wange nga bamwagala nnyo musajja wange nga bamuyaayanira natandika okunywa omwenge ajja kusanyuka ojja kutuuka ogenda ku stage oyimbe ajja kuwagira wali waali era nesente zayinamu zemwavudde wakanga mugizegize oba naye zayinamu kuba bakyala bekukuniza oba oli ajja kuleeta akufuyiwa ekyebiri oba omutwalo era ajja kuba musanyufu nnyo ajja kuzina nnyo wali eri nga bwanywa omwenge nga bwawagira bbaawo ali ku stage era bwanaamala omuwagira n'abawagizi abalala bajja kujja nga buli omu ayagala okufuuwa omuyimbi oyo oba girlfriend wanaaba tannasooka naye omuyimbi ayimbye oluyimba lwe lulungi omuwagizi ajja kuva eri aleete sente ku stage olwongeza nti omuyimbi ali ku stage musajja ayimba oluyimba lwa mukwano
omuwagizi ajja kuva eri wansi nga mukazi ajja afuuwa omuyimbi oyo esente okawulira kati omuyimbi atunulirwa amufuuya esente nga mulungi n'omuzimu oguli mu bayimbi familiarity ki familiarity ki kati olwokuba abayimbi tulina ka familiarity ghost omuwala azza akusanyukiddeko akweseserezaako bw'ajja ku stage gw'ojja mukwata mu kiwato eno bw'okwata microphone oli mukwata mu kiwato kyokka mukazi wali akola ki araba familiarity ghost eyingidde mu ki omuwagizi eyingidde mu ki kuba gwe omwensembereza ze ku stage omwekwasizzaako leka akufuuwe agende bw'aba ajja okuleeta face gy'oli okukwate mu kiwato extend mwegezaako muwa distance ng'omuyimbi wewe respect abayimbi beemalamu nnyo olw'ensonga eyo nti babeera abamu excited kubalabye omuwala omulungi azze ku stage kufuwa oyimbye bulungi wamuzizza mwoyo tagambye nti nkwana kati bw'onoomala omukwata mu kiwato bw'anaavaawo naddayo ne bw'anaaba talina sente ajja kusaba omuntu omulala muweeyo sente kati bw'anaamuwa sente munda ajja kuzingiramu akapapula nga kaliko ennamba y'eki yesimu kati akomewo nga azigirana bwati aziraga nti aziresa ajja kugira bwati endala azikuba ziri nga kaliko evunze wangi ajja zigatagata wakati gwe bonotuuka eri akawola keeko ajja kufuba okulanga akuwa esente ezo n'akapapula okalabe ng'oyimba ngova ku stage kati bw'anadda wali mukazi wa mulina wali waki nga baby naye omutima tegumuteredde olw'ensonga familiarity ghost erina weegenze waki ewalala era bw'anaabawo n'emikwano gye gye yazze najyo omuyimbi ajja kukuta nti wayi kali akaana okalabye nti oba oli omukazi omulabye alabika alinamu ku ssente babaza balina ssente waliyo familiarity ghost ey'obwavu waliyo ne familiarity ghost ng'esobola okukyusiza obulamu naye lwaki wagenze ne mukazi we oli kitegeeza oliwo omututte ng'akabonero akalimu omukisa ate otuuse obakidde ebirala kwata ssente zive zoba okwata kapapula kaliko okutekagenda kuleetera obuzibu n'oli gwoli naye ng'ate yabaddemu n'omukisa gw'okubadde kolaki gutambula nti what you get kati akapapula kali azzeeyo wali akalina ne mu ssente naye ali wali mukazi we naye tateredde olwakaki olwakapapula bagunywedde essanyu libaddewaawo era omukyala ajja kulaba oluusi omwami nga takyayala bulungi oba omukyala nga tannaba bitegeera nti omwami bamufuuya akapapula kaliko ennamba y'essimu era awo bajja kuvaawo bulungi waliwo abapulayinga obulungi ne bavaawo bulungi awo omwenge guweddewo ne wali ne bamusasula sente ze bakusasula sente ze olwongeza bakusasula sente ze obulungi promoto yakuleese ngegweddewo n'obuusaa mulala basobola okugongera naye olwokuba nti tulina okukuuma ekitiibwa ogamba gukomaawo baby tukomaawo let's go home onatuuka enkya omwami ajja kuyita oluusi baddayo newaka mukuddayo akapapula okawuliza muki agenda mutoyo akapapula n'akajjamu nakakweka mu wallet oba nakakweka oba namba n'agiteeka mu ssimu n'agiteekako ekifaananyi ekirala n'agiteekako erinnya erirala akapapula n'asula mutoyo n'afrashing n'ateekako promoter jobs ku endi ne wabeerako gi gaalo nga replacing promoter jobs gi oba ku kifo wetubadde nti Kasubi Maria Folo promoter jobs Kasubi Maria Folo kati gwe omukyala oba olina bbaawo olaba promoter jobs Kasubi Maria ono promoter jobs naye oba abaaki namugamba tankubira zino ssaawa za family awo basobola ne bakwewala olwo nkutandikira okunyumiza emboozi eno kafungula nki nkete promoter jobs ono anjagaza ki ng'agidinayinga okusooka naye amwagala bw'anaavaawo ajja kudda eri bebi nati nagamba omukazi tewamulaba bwe najja nawe gwasooka nti kale kati omukazi jukira familiarity ghost yayingidde omuwala oli naye yeetaaga okubaako naawe mugendeko naye ewantu naye atuleko wali mu kifaananyi ky'omukazi oli we yakoze eki enduulu emuvugireko nga yalina omuyimbi kumbe gwe omuyimbi gwe wetaddeko familiarity ghost eyo omuntu azza agireesa agikwambazizza ekukutte kyeva nga nti beera mufe abayimbi naye ng'eva mu bantu abayimbi bano be basendasenda abakazi bali okuba yendako
ne babasiiga buli kirwadde. Ne babasiiga buli kirwadde. Tudde wano. Omukazi bw'ava ewa Zandamaani. N'agenda ewa Gaspard Muyimbi. N'agenda ngeza ku bakyaliba nga batagenda kunyiiga. Yes. N'agenda ewa John Wule Muyimbi. Yes. N'agenda ewa Opafambo Muyimbi. Yeah. Omukazi y'omu asobola okuba nga ava Wule kiro we yasuze n'akubira Zandamaani n'amugamba nti jaawo yeewula nga agendako waka n'amalire wa Zandamaani n'amala wiiki n'ama nga yeetooloolera mu bayimbi bayimbi ate n'abayimbi abamu nga bakimanyi nti ono gwendiko ono amukozesa n'oli amukozesa naye ng'ate abayimbi bali okke ekintu ekiva ku ki bbola ly'abakazi mbayimbi abakazi abategeera abayimbi baba batini anti kuba gwe omuzimu guli gwe gubakozesa gwe gubavuga tebakyategeera olwo webale nnyo kubanga gwe omuyimbi mwagenze ne mukazi wo mutuufu n'otandika okutangatanga n'obupapula bwewakutte n'oteeka mu nsawo kati ekiseera kituuka nga muli waka n'omukyalawo mu buliri oli promoter jobs akuba n'asukka ekiseera kituuka omukazi n'akugwamu nti ennamba eno yali promoter jobs teyali promoter jobs yali muki mukazi amuzudde promoter jobs ono si mukazi kati ngagamba ate bwe twali wali ku show nange nalabawo John Wule obusungu bulinnya agamba kanzire wali nga yereeta yekka mukazi nga yereeta lekka nange kankimukole mulumi kati gogenda okudda nga ate omusanga atudde ku meeza na John Wule mukazi oyo waka ati ku meeza na John Wule iwedde emirimu nanti naawe ogenda kujja oze n'oli owaka papula k'essimu owa familiarity ghost ogenda kuba ozze naye nga weekanga mukazi wo ozze okulula naye bamusitudde kati oyo ye siriimu naye ng'avuddemu ggwe omuyimbi ke kawuka kubanga wana abayimbi bonna abasinga ojja kuwulira nti omuyimbi x yazaala mukazi w'omuyimbi omwana omuyimbi yazaala mukazi w'omuyimbi d omwana n'abayimbi bennyini tebakina mbuzibu kuzaala mu bakazi b'abayimbi balala era okyawesanga fast born yaliwono katambulirawo ku mmeeza eyo gyemugambye eyo nti bwegituulako ng'otuuzizaako mukazi wo nakulaba n'ogenda ku stage n'oyimba oba obupapula bw'olisiivinga bwe buleeta obuzibu lwaki okkiriza omuwagizi okukwata mu kiwato nga mukazi wo atudde wali bw'oyagala kulaga bend over omukazi oli goleetera obujja anti sanyusa naye olina omukyala wo wali akulaba bubuzze ng'ompagidde yensonga lwaki wabeerawo limiti mu shozi z'ebulaaya osobola okunkasukira abakazi abamanyi okujja mu shozi z'ebweru ne bakasuka obunankani bawo obwomunda ku gistring ne babusula ku stage nga alabye omuyimbi gwakola ki gwayagala wakiri nkasukira gistring naye ate tojja kuneekiraki kuneemulirako kubanga nina omukyala bwononkasukira gistring yo neegwa nenjeewoma mukyala wange kyagamba omuyimbi wange bamwagala nnyo omwami wange bamwagala nnyo naye yeewa ekitiibwa kakati bano abakyala bano omuyimbi n'amukubira ono n'oli n'amukubira n'ono n'amukubira asooka kuba mukazi wa muyimbi nga mwesigwa omuyimbi yamulaga obwenzi obwenkunudde natandika naye okwenda ku bayimbi abalala nti yateekako wali eri promoter gundi ng'ate eddoboozi ono kubanga ekiseera kituuka ne bakugwamu ne bakita nti ono mukazi gwoyogera naye oli emirundi gy'abaakuba n'abakyala baffe abamu beeka bijja mu masimu gaffe nalaba nti promoter jobs kuliko obubonero bwa laavu amissing yohani we did it kyali kyakabi neera tubiddemu okay come in the evening katubeka kutanga ne bakugwamu ojja kuleetera mukyalo oli okujjamu obwesigwa ate nga no wali omukwana jukira fa abayimbi betukwana omuntu oyagala omuntu omu otekeddwa kwagala omuntu omu wabula bwomala okumutegeera nga te sitaani teyali mukazi yali muyimbi yennyini yeereetera akawuka kubanga abalemereddwa ogamba nti nteekewo limit wakiri bankube bukubi bupale nisijja kukwata ku kiwato niwe buno boolabika bulungi otya kansooke mpooli ekitiibwa gwe natandika naye kyovola abayimbi abaddala nti abeera ne mukazi we nagaa nti oba alinayo owokubiri naye ng'ate si wakuyayanibwa mu ngeri yo nti agenda nti tojja kuwulira nti tugeze nti Daniel ayagadde ono n'oli bw'anaaba avudde ku the legendary Jose Chameleone jagenda mu America kuba Chameleone yateekawo level
mukyala we. So obuzibu sirimu naluma abayimbi nga bamba bakazi nga 15 abayimbi bacheretera baleta bakazi baabwe mu music industry ne babendako abakazi ne banyiga ne basigala bandongo nabo ne basigala kusiiga omutwala mu kivulu ate noddali ne kwata n'abakazi abalala mu kiwato mbolo kubona akuyayende zonda mani banenge okubakalya kabiina yegwe wiina banenge uyu mwana yayimba akayimba wiina banenge zanda bale tuyimbira akayimba towana nnyo kususanga oli omulabi alina muki ne mukyala we twageranga okuyimba edda mu bivulu batugera mu tours naye nga omukazi gwosanze kasensero ku mwalo gwosange Masaka yali alagende bundi bujjo najja mu Kampala wano ku Bristol pub faces ezimu akuteekamu ne ssente anti aba bakyala bali bwe bati bwagamba nti ayagala kutwala anti bulira abakyala gwe bamanyiiza omukyalo nakusiga family yet ghost siri mutogenda kumuwona kubanga abakyala abasinga okugira ddala bajja nga balina muno ne ssente abamu tebabana transport na kutasaba abayimbi musabiriza yesirimu obwavu tebalaba abayimbi tuba n'abaana abatalina betutamanyi fwe bwetutuuka eyo mu byalo abantu bayayana nakulabanga Katonda nagamba nze munjirira bwerere mu services abwerere mukolerako bwerere lwaki ansanyusa ayimba bulungi kakati gwe omuyimbi nawe ogenda oli excited nange kino kyakula bulungi labo kingambye nti tansabye yadde 10 oyo sirimu nga muwangula ate babake bitamiza ku mitwo obupira nabo tebagwettalira kakati wamala okuwa ka ghost ng'agenda akatega n'omulala gwogani nti ng'agenda akagundi akeera nga kuba akateteeka akampi mubiri mulungi mweru ng'agenda yetegekera sweet kid leero yajja waliwo gye twagendako n'ensanga nga waliyo omuwala nga yakola kalenda nga yawandiika kalenda ng'eriko amannya g'abayimbi nga buli muyimbi agenda mu kitundu ekyo bayali Busia nga buli muyimbi agenda mu kitundu ekyo omuwala amuwandiika erinnya kati bwabanga amaze okwebaka naye ng'ateekako tiki gundi awedde yes okakasa abawala babikolera ddala n'akola kalenda nti buli muyimbi alina omumulaba nina omutegeera naye yali mulamu oyo n'agamba ki bwe bulwadde buli muyimbi kalenda ate gwe batomutegedde zandabani dundudu tukati namumisinga bw'aba takulidde akuteekako sita okyannemye kankulinde lwolidda ng'oyo muwala nga bano owulira ebitundu nti Mbalala Kampala mubeeramu kati olaba n'abo Abajamaika bwe bava ebweru nti bashonipo twalaba Bad Black byagamba mbu saawaale n'amuwaza $1 zaawo n'amulya ani yamuwa Bad Black yawasawasaawale yabeeri waawe kujja kwenda tojjukira bwe yajja muno saawaale basibira mu siriki golowooza mu siriki bwe yavaamu yagenda nani na Bad Black ono yeyawa oba saawaasaawa yeyawone Bad Black yeyawa saawaale akalegete agigigiki omukazi naga nti maama alaba asibya nanti akaswahili radio bikomene eno gundi naga bwe sitwala saawaale dola zange zino banja bwala ate bamusanga yakafuna sente Bad Black yawa saawaale abakazi muno mwebali abawala first class nga buli muyimbi ajja muno basooka kwesooka nti Shaggy yajja nze munino mukima Shaggy amuwambeka Shaggy doni dada oyo Shaggy anti aba Shaggy balala onzibwe nawulirako yali saawaale yali Bad Black nti ate saawaale mugagga tamutudde tewali yeetala wali mugagga yamulina kati waliwo ekyo kulabirako ekirala ono mugagga obuyimbi busoke teyalina ono yali muganda waffe sister waffe mukwano gwa Kamiliyoni nfenfe ono mugagga omugagga ali mu Amerika ono yajja muno nakola birthday omugagga erinnya liwuguse mukyala mulungi nnyo wabbeeyi yeyagalira omuyimbi bushoko we Tanzania kati katudde mu bwenzi obwo tudde ku kalenda industry namba olumosi y'abayimbi bwogikebera balina ekikuuzo
balina ekibuuzo nti n'abawala bali olumusiga familiarity ghost gwe kasita omwe bakakobooti agamba nti gundi namumaze ngaddayo kalisitike abawala abo babika bingi mulimu abawuli ngaaganze saagala bayimbi mbasanze anze saagala bayimbi abayimbi mwantama bamumenya omutima anti byaba bawulirako kubanga jjukira abawala bana baagala abayimbi bwakwagala ate abayagala alabe n'ekirimu alimpa lekanaawe bwakwagalako ate era abayagala ekirimu ki naye oli bulobuzira bwazina buno bulimu what is there naye nga munange teriyo kiriyo okujjako ojja kufuna birwadde byabwereere fe abayimbi fe be bamu era ngezako nokibuulira abantu naye oluusi baabawala emizimu gibambala ne tugiyita familiarity ghost nja kumufiirako naye ng'alimu okali akawuka ka siriimu ye ghost eri nti n'omusanga leero ndi mukampala nti Shaggy ajja nagamba mulimu obuwala nanti bweyawula kirasi mulimu buno bukololo nga koko kabeera ako kajja kulinda muyimbi anajja nga ali international ne bano bapromota bajja kategayo come we are going to receive the artist come we go to the airport bana abawala bali receiving abayimbi bano ba international abantu babavuba buvubi babati balina na training bajja kawala kalungi kwati akateso butamutawanya jiba minyama bana bakasa baba bayimbi ebimuli baruni kuba airport kuba munyama gwa promoter muyimbi kwata muyimbi bongo kiki kino aterere webale nnyo webali eddala abo bayita ba Asha bane bagira company ngeri professional ne bakijamba Asha ngomulimu gwa gwakwaniriza bakenyi ebimuli baba bakyala be batutegekedde nti siimako oyagala basatu baba kwaba anti ngugambe sirimu yomu ali international alumono namumyusa amaaso yalumano dinamumyusa amaaso waliwo omuyimbi ali international yajja wano sirimu badde omumanyi simumanyi sagala mwasanguza ku kamera wansi kiyogera bugezisi Jamaica sirimu yamujja wano yes yali akuba dancehall yes endali muyimbi bulungi nnyo legendary superstar yakuba nnyo yakuba enyimba zengasa oyagala abantu bali batandika okuwandika wansi awo ye waki yakola obwenzi muntu yakubira ddala mweru nnyo ate ayagalwa legendary bali abasookawo togenda nnyo wala akule bwaba akola neyita king of dancehall bali bonna balina ebirevu naye oli mweru wajje mu comment section bateeke wani ani yafuna Jamaica ekibuga kijja wano kibuga kingi yapeeri mulamu najala mu bimuli ebyo mwana kimwambaza nkugambe ne bannaffe bennyini abalina enkwe agamba gundi oyo omulaba omutegeka lyakawala kalwadde kajja mumumaliriza kibakola fire ebbongere lutaaya eri bamutega mbu bempulira byali byaddala banaffe twabisangawo naye nga byaddala ate wano kubanga birabika era bikolebwa mbu yakuba abayaye music ne baga kati oyo okumumaliriza bwadda wano tetulinawo mulimu munange abantu balina enkwe yes bad mind olaba bimuli nga babireese kumbe kimuli anti ogamba Uganda nbakuwelokaminga bulungi nosanyuka nolaba obuboga bwebuki bajja nemboga zinene anti bakuleetera abakyala abo ba Asha tebakutonda nga tuli first class kubanga engoye bebazikugulira bapromota nga international yajja era netuba nga tulina ebivulo binene era babawa ba Asha abo engoye ezifaanagana babatungira obuteteeyi bwabwe nga bufaanagana nga bukoma muno nga bubasiba ebiwato naye tebaba professional naye kati bwana abakima bali eri ba artist basetinga bawala 6 abawala ano basooka kusasula basetinga abawala be basasula tugenda kutima muyimbi international zale mbadde nsaba nkusasula $2 nze abamukima oba bano bapromota bebateekateeka bebasasula tulinayo mukyalo oli tulinayo ogenda okurisivinga omuyimbi ono baba kusomeddemu ekyokukola kubanga muyimbi bwajja Uganda ajja kwagala essanyu eryo you don't have ladies obamanyi bukaseera ladies where are you ladies
ladies nafuka ladies bomuzimu gwabambala balunduka kati baba mulundu the familiarity ghost gwe amuyimbi yajja musirimu ata kubiyowala yaveri namulamu namukime Uganda namuzaayo ate mu Jamaica naye ali based in US yes mweru yoyo mu Miami mwabeera yazinanga buno obuzirabo nakazina kendeka aya biwa tabu incidences mwaga chotara chotara kabisa nene tusochitegera ndi akayina ninga yakajjawa gobimanyo ndi anti ze ndi original me musician legendary bakutika kwa wayo tumumaze bimanye bitambula mbambiraba ate nemikwano gyensanga ntula najo nda VIP way kati omwala bamala okukamwambi kagamba wayi nakimaze kyali kindetaka amaalo omwala yewaanamu asobola kugamba waya musajja tabadde mwangu naye mumaze musse ngezezaako awo naye ngenza okulaba nga tuteekeko naye nga mukozeko mikolo ngezezaako okulaba nga mwerabiza era ddiiri bweba eyiseewo aga mwana leero kaddiiru kayise ogayina mwerabiza ono yina mwerabiza asiize ekiwuka naye kimulidde ekiwuka kati anti bakukwata ne bakusimba n'amanywa kuki bakolako jobs zonna ezisobola okubanga if you have to be utakamulumya n'amannyo amuleeteddwa biba biki mbwali active nnyo mwana muyitirivu ali hone nnyo bakitobeta hole one gwe kati akuluma bana abayimbi nga bali ku bunkenke akuluma bamala nakudda ojebwa nakulaga nti yakudda waggulu ali so fast mbali so akabi nnyo awo mwakutwalira mubalina bufimu buno bebalaba mbubisima bemisipi sima biki kati akutekamu eyo embeera kayiwa musaayi njagala musaayi kuyiike katwala bulamu nakulaga nti munno nnyo kumbe she is a snake familiarity ghost ekuyingidde bamaneja babayimbi bano bakola mulimu ki mulamu bw'abayimbi anti abayimbi tulina emputtu famire y'omuyimbi ekwesize gwe maneja w'omuyimbi omuntu tetunuuziya maneja naawe weebase omuyimbi agudde mu birwadde maneja bano kiki kye bakola tulina bamaneja oba tulina bawano bawanabi abafa abawano tebagoberera bulungi mitendera naye abali international bagezaako okutaasa wadde munafo yagenda ebyambi bisekera toseka ebyambi bisekera yes gwe wangi ebyembi bisekerwa bamaneja bafa abagezaako okuba okumpi naffe ffe betubasinza amagezi nga bo bagonanga banafu ate nga ffe tusaanawo kawa okimanya nti omuyimbi tateekeddwa kunywa biya nga tanaba kuyimba nti oba ateekeddwa okunywayo biya 2 oba 3 kalazi okuseemuko ka vibe tayagenda muzino geto yazze kuyimba musena kyekimutwala mu katanga atuli kitwala mu katenga kati ali international yewakuga nti ebimuli byoyagala tubitegese wali era nze nga bapromota bafe abalungi mwanditegezenga ba asha bamwabo nga musoose kubakebera nti tebalina bulwadde nagenda okuyimbako lumu emitiyano eyo naye nagamba neŋŋano wano obulamu bwange tebugattako era nze music wange nze nkuba nyimba zenjagala performinga wenjagala era shows alina takozetegekera kubanga obulamu bwange bwonna mbumaze njiya music mulungi kati njagala nkole charity shows nga nze aleeta abazandamaani era yegulizo ne mukuzimba ogirabaawo stage eyo kati njagala mbe nga buli lunaku stage bapanga mpange kati eyo shelter mugenda okuba live stage okiraba kati lunaku z'abamaama z'abataata z'abaana ez'abazira njagala mbe nga mpita omuyimbi netumusasula netukola show yaffe nga yakyalite nga sente ziva mu erwo olunaku tugenda kuzongera mu baana waliwo obubaka obuzze ku mutwe ne buŋŋamba olagudde ekintu ekigenda okubeera amakula so awo tuli mu kuzimba shelter eyo era mukama yatuyamba tugisereke twagala tube nga nze ndeeta abayimbi nenkuba show zange n'abayimbi abo ne banyambako tuzifuula charity shows nga nengasosa online kakati lumu mbuka atangenda emitiyana awo nakufuna breakthrough yange awo naye ofuna bookings promota akuwa emitwalo 7 laba ngo jangu nyimbireko oba tudde mu moto ga mwana kwetereye ekikaze
olwo mubanja emitwalo 3 mwana ekikazi ebyo byennyini kati akutega ekikazi akwerabise kali 3 bambo wanze saze kukwana bakazi wano mpasa tugange ngende ku stage ate n'ekikazi kisobola okukusokola n'ekizizaayo sente ne zibaddira bakuteeka mu kakunyizo nti nakongo genza okuyimba sanko kati nga promota akutega ekikazi kati odidde sente zino zebakuwadde ekikazi kikusokoola yes bakuteeka mu kakojo k'okukubba nga tomanyi gw'amaddu gakugabula nalabako omuyimbi omu yagwa lwa nsonga eyo naye yali munauganda yali muyimbi wano ffe sijja kwogera linnya lye yali nkyali mwana muto bajjeyo waffe Mityana naye omuyimbi oyo yali sitanga mu budde obwo nga yalina oluyimba kabirizi sijja kuwatula yajjanga n'abakiara kati nali mwana muto eningirizaako mulumu mwe yali nga mwegomba nnyo mwegomba nnyo nga alina ebiviri bikoma eno olingiza kati ngenda okulingizaako mulumu ye mwalimu ebijuujulu 3 ku 4 byali 4 oba 3 abwe wati ali mubigiza music kati yali yeebase alikubirwa ati akooye kikoko kati nenyumisawo mukono eningiza kati nga waliwo ali mumuzukusa mukono ako bwati amukono akazukuke naye nga bonna bali awo munda mulumu kati gayi nazukanaga ono tayagala yakooye mumuleke asooka omulemu ekyo biri bwerere yes zukuka for servicing yes waga watu epikidde omuyimbi alina ebijujulu bina basanya kyolwo tutte bamusanyuse bwamala agende ku stage life yes tewali bupiira ate kati bwagala kisimanyi bwabambala kuba saali munda naye nga nkulaga amaso gange gakirengera era siri kyerabira amasanu g'abayimbi nga gasukka speed eyo era etutuusiza ddala ewabi n'obuteekengera n'obuteesooka gamba nti ngajja nnyo ono akagambo ako ka my friend level gwe obaze kuyimba abakizabe baraba muyimbi waliwo abakyala babaraba eminyama egy'okutta neera nagala kano kajja kumpoomera kano kajja kuntereeza ngenda kasiga ekiwuka tunootusayibwe ntuwutamba nzira engulu ndudde okusiga ku bwana obuto anti ogenda okwekanganga waliwo obuzina enviri zetusala nti zizo za golodi n'olina asala eza golodi gwalina eza golodi bwomukyankalanya nga alina n'omwimbi omulala gwalaba ali mu sitayiro ya imagio ayinza okufukuutiriza okulaba nga anoonya n'oli gwaleeta oli akulumi akulage nti noono omulaba naye namufunye awuyitako abalaata akuyitako abalaata onankolaki anti ayinza nokikozesa akasonso nti waba omukyala yakuteekamu sente n'akugulira akamotoka aka miliyoni 5 kati bwanasembeza oli nga yagala okukulumya oli ajja mugulira miliyoni 10 ajja mugulira ya 2 ajja mugulira ya 3 neza 8 bazigula neza 10 bazigula gotegere naye nga obulwadde obujjeyo n'okulumya oli n'okutegeeza oli nti sirimu ali muffe yeetalira muffe abayimbi wakiti bayiga kati abaana bano bafresha era nabo kati bakomyewo tebafudde ku ssomero ojja kuwulira nze kati waliwo bano abayimbi baabwe abapyabo bifulu byabwe mbadde mbirabanga olaba obuwala bujja ne bukaba amaziga ku stage nekatuka ku stage mbukafalava ekatta kumbe nze nange omukazi gwe nazalamu omwana yekabya amaziga nali ndi ku kivulo n'omusasiro olw'amaziga kati abawala banene bajja nebaga zandamani olumya omwana wabandi akaba amaziga ali wali nibagamba ali luddo ngino bantula mu ezo washrooms ng'omuwala akaba amaziga byaddala akabira ki mbulaavu emutta etya mbuze mulumya muzinde obuzina buzanamani wawejje ayagala kunjagala Zalman tekyaddamu ate nze nagamba maama ndaba kuki malayika ento ankabira amaziga ngeno omutundira nga ndaba muwala mukulu ategekera ate muwala mulungi nga alinamu n'akasindiki sirika maama yenze zandamaaniwo nga nteeka wali nga tutandika kunywa omwenge alina V&A nga gaba baleete ki amaziga gaabula mu ssaawa eyo namugamba oba oyagala okubeera nange nze njagala olaga essanyu otugenda tokaaba ekiro kyennyini nagamba bebika nga sangule bannene bamusekera n'abawa 15,500 awo mugende bamuleetedde omunyama nkulaba okuva okimanyi nti ye mwana gwe nnina kati agenda nakutuula P7
yava maziga omwana wamutuma tiyazi nyondaawo nyondukirabwawo tiyazi ekivulu kyali kya DJ Shiro ngenze kuyibirako DJ maama coachship yalimu mu washroom negwera mu washroom dina washroom kusibira waka kiro kimu ye mwana zanda kiro kimu ye mwana naye nga twakebeza ddi wakebeza maaso kino ekijuju kibiyitiri kyenkugamba nti abali batulaba begendereze fetuli basomesa era Katonda atulonze mulembe guno ogw'omutebi waliwo wetuyise naye yatuyisaawo lwa nsonga tuwangulewo tujje tusomese bannaffe nze nali ku 3% nga nsigaddeko kikuba mukono ntiguzikidde kadi ya karesi oteetera naye namusaba nenenenya bonna bakyala benne baseko ku nsi eno nsonyiwa ono ogenda okwagala okukukwata nga wakamwenereza nga 15 era bakyala ndabalabalabe kubandika akabonero kabakyala nti bwe ŋŋamba nti oyo bo tebakuwona olina kati simanyi kiki kindiko boga nti golimba olina okujja mu ofiisi yange anti nja bikola byonna byeweetaaga omanyira obayimbiramu anti mmanya nti kakati gwe ekikutta kiki naye lwaki nga nkuteekerateekera omuteeka mu pasi nkakali nkweteeka nga nkuswama nenga ndi oliawo onywa kano nze nga nga bateekawo 2 oteeka namu ate bagala bateekamu musajja onomimbi nga wakabi ate abayimbi bakodo kati oteekamu kati abo abatalemerayo kati abo bonna oba olyange ogudde mulavu y'omuntu gwe tateekeddwa nakola ki kakati olwokuba olina amaddu era ndonkubywala tokebeza omwana azza omwana azze Katonda yanyamba buyambi yazza bibye tomanyi mutugozadde mwana oba ewaabwe basezi oba balogo golabye emmini namaziga omwana omuzadde era Mukama Katonda yanyamba nti waali naye ke kabonera akumanyi gye kaava omwana oyo bwaliga taata maama musangawa bamanyi kwibuuza otanze kulimba yamugaa goberera sitole ya Ankola Bongo nagikola naye ebitu ku mutwe naye linyale saalyogera kati weevunda oba gwe ate kati nayera omulala naye bebi omuwala mama wali eyo muwangali gy'Abawarabu ali mu kifule bakita batya ennyumba z'omugeeti zino mukifule kiki bakiyita kifule ebiyumba kifule ffe gyalinga migaati gye twalya ku street ng'egyaletuta baba bawala bebabatuma eminya ku TikTok babeera omubuzi byera mukifule tuli mukifule oba bategeeza ki omwana Katonda kasita osanga ate Katonda yategeka oyo namusanga kukubo nga atambula nti akusalama road awunza ati ani oyo yazala omuwala awunze ngawungidde nga atambula bwati ate ngambula bumuwala omulungi ningamba no kumweyagaliza nja kuba nkimaze era nengenda nemugamba ebigambo byange nti why how are you doing you looking good so good I'm Zambia man I'm a Kenyan musician but you look good do you have a boyfriend bala wawulidde nti omuyimbi ngaakupalabala okuva ku kigere ngaakupalabala basanga owunya bulungi no I don't have ayeganye kiberu bamweganiddewo kiberu bamweganiddewo nga nze byantamantama danze omusajja namuvanako katozaze mpona mbaddemu ati buleke kato ye namusanga ali mu kagositi k'abayimbi olwedde nga kamuyingiramu ewabbawa nga alimu bagundi bano Joyranda oyo gwazalamu omwana alina kabrother ka Joyranda akakaafa kuba kamuluma nnyo naye ngaali bwe luti yakaziika yali akomawo wano agwa mu Uganda musician yali nakugenda olwamala okuzaala omwana n'atindika agenda amukolerere era kati yamuzimbira n'ennyumba yamukolera biki nze ndiena nze omwana wange sawa muku okumulabako nagamba naye omwana wo tugenda mukola DNA toteekamu sente yonna nze nja kusasula ze DNA nja kusasula buli kimu kati baana babiri bennyina mu nsi nze simanyi kulimba tulwaki mbalimba nkola bintu biri genuine ate sigamba nti njogeddemu lwatu mumpewo nti nkiroza eki wabula nnyumya n'abalala bakole ki bayige bane speed yeke amadumu gakendeze bamaneja b'abayimbi wano neewuunyanya abayimbi ba wano abayimbi ba wano ng'oggyeko embeera gye tukoleramu ng'oggyeko embeera gye bakoleramu
naye kiranga ekiyagala okufuuka ennono kyokuba omuyimbi wano olina kuba musiru, olina kuba okuba omuyimbi wano mutuufu olina okwetegeka bulungi nga mwami Gwenanda Silver Kyagulanyi alijje n'omuyimbi, kubanga bakama baffe olwo bayimbi bannaffe abagezezaako okufuuba okulongoosa omulimu gwaffe omulungu Bobi Wine oyo Silver Kyagulanyi abo bagezezaako okukirininga omulimu, era ndowooza tusooke kwebaza His Excellency Bobi Wine alaze nti omuyimbi osobola kuba ne famire, osobola okutegeka famire yo naye byazimba abayimbi bebasikamu buzi, byatunga abayimbi bebasikamu buzi. naye ne Mr. Jose Chameleone kubanga is my good buddy yali akoze bulungi musically yakola bulungi, ne famire eyinza okubanga Daniela Ennyonyi yatawuka ebbanga amiina byaddala toyina kyomugamba naye tulina kyetumubanja nti ffe nga batoobe ate situmunenyeza nosanga Katonda tamuwadde mukisa kutulaga nti tusobola okuba ne famire, tusobola okuba bamuzaŋŋanda out of music, tusobola okuba nga tutuulaawo ne tukumaakuma bannaffe abalala nga tegeera nga si musicale kyakoze nti olaba bw'owulira Bobi Wine ebigambo byayogera n'ofuna time n'olaba ku mwana we ebigambo byayogera, omukyala we ebigambo byayogera olabira ddala nga naawe olina ebbanja mu ggwe. nze ndowooza kye nandirowoozezza abayimbi abamu nti oba ovudde mu studio okulikodinga oluyimba, feeling gy'olina mu studio gireke mu studio, bw'ofuluma ebweru wa studio yambala ekifaananyi ky'omuntu omulala. Kacaawo siwe tulina okukolera lessons amasomero how to manage fame, ebintu ebyo bye birooto byange nti njagala maaso eyo nkole class baselebrity abo nga tubasomesa how to manage fame. Era ndowooza ensonga eyo ate ekyobaka obulala obunzijidde nti omwana oyo Kevin bw'atandika okufollowing ebintu ebyo asobola okusomesa abantu abalala how they can manage that stuff. Fame eyo kuba Kevin oyo mulaba alinamu ka attract yaga akasobola okusika abantu ng'ayogera omwana oyo mufollowinga nnyo. Kevin oyo gobiro ye Kevin yani Niko yes Niko Niko mulabamu image ekifaananyi ekyo fame omanaging otya fame kubanga fame efuuse fame osanga omuvubuka afunye oluyimba lwe olusooka. Yes man. Yes brother. Kakati ne basisigana ne Geoffrey Lutaya alina oluyimba lwe olw'ekikumi-mu-munaana. Geoffrey Lutaya afunye oluyimba lwe olw'ekikumi-mu-munaana, omuvubuka ono afunye oluyimba lwe olusooka mu 2026. Omuvubuka n'ayisa mu Honorable Geoffrey Lutaya eggaali owa 2000 n'amubuuza n'omubuuzo oyo yaani nti Geoffrey Lutaya ye Geoffrey Lutaya nti Geoffrey Lutaya yabeera wantu mumanyiwa ebyo bano abayimbanga mu igoozi mugamba ninde ku kamala okuyimba bajja kuyimba eddaabo alina oluyimba lwe olusooka ali ku Geoffrey Lutaya alina oluyimba olw'ekikumi-mu-munaana afutyanga naye ate nga mu ngeri ennyangu omwana oyo alina oluyimba olusooka gwandibadde mukisa okulukozesa afune byayiga ku Geoffrey Lutaya afuke mukwano gwe amukubire ne ku simu ambuuze papa gomanaginza otya femu emyaka 3 almost ng'okyategeerekeka naye oli asitulirawo amalala nambala bigalumidi ekiro n'okukikinala tolina kyongamba ffe totugambayo simanyi fe abaliko ne boogera olubombo kiratirwa bwawo naye nga tebamanyi gwe ekigambo wakitegeera ddala yayinza nokyogera no n'akikyamya. kakati sirimu mbayimbi atuse sirimu anti amalala obutamanya okwegulumiza obuteebuuza tewategedde mitendera Mr. Lutaya gyawangaliddemu okutuukawo ne mukyala we Irene n'atamanya Mr. Geoffrey Lutaya okuva mu 2000 paka mu 2026 lwakyali ne Irene wabula gwe omuyisizaako amaaso omuvuluze bakulaze nti ono Mr. Lutaya yayiseewo Lutaya yaani bamanyi okyanya amanya gaabwe ssebo nokaba tomanyi Geoffrey Lutaya yaani yayimba kayimba kino galaba endige ogenda kwekanga oyo muyimbi abadde simanyi yegulumiza ng'akayimba ke kakubye wiikeegi ataza okwambala mu jjampa olwo ataza okudda mu kikomando gye yava n'akamotoka abadde mu siyenta bajja kukazaayo kabadde ka mukazi akavubye akazizaayo so nga bamusanga mu kikomando ageeni bangi bali okukusala amaloodio bali ekaweni Malala bali enansana kwegulumiza Zandamani nayingira 2000 e Kampala 24 nemba nolimba kitaffe ali mu ggulu nolimba mama Farida
mwenakolera n'oli olwamulindwa Jento Mulindwa n'agamba nange in fact temwerabira ku Lwokutaano agenda kukola concert ze wali mu nnyimba ze mu nzikiriza yaabwe ffe tulina mutawaana tuli bakatonda naye mumuyambeko abalina enzikiriza za mwezi omugende muberereyo Lusaabala 29 ye wiiki eno munnange n'atamanya nti Zandamani ow'E2000 atubye wabula gwe nkuwaddemu chance olwaliro 226 ondabye abantu abo bengena nkatinga off abatambulira mu bulamu bwange nga bampisaamu amaaso abayimbi abo be bantu abera betwogerakera story tugenda kubanga tujongerako kirwaki abayimbi abakatandika bagala nnyo ate okweyisa obubi ku bantu ababaddewo amalala ago ge galeeta obuzibu era ge gabasuula awabi era ge gabasuula ne mu kawuka ka siriimu nga tebategedde era njagala okwebaza emikwano bamamu abambeereddewo nti mwebale kunzijanjaba Ajati Entebbe webale butakoowa mami Ajati Entebbe nyambye nenvayo nenfuuka omuntu era ngenda kunyirira ddala akasirako webale nnyo kaleeta ngenda kunyirira ddala okusukkawo Angel Nkuse London webale nnyo Wumal Katongero UK Mall webale nnyo Sise Namakula webale nnyo mikono gyange mwenna abalungi Esuna thank you so much abamu batugenda batuvaamu naye nga ffenna tukyabagala kuba Katonda yatukulembera yatuwa amaanyi ne mutulaba nga tubaweereza ebigambo ebirungi era nsuubira baba omulundi oguddako era njagala tudde ku ssira lino twongere okukatiriza ensonga eyo lwaki abayimbi tebategeera levels zaabwe kubanga experience gy'olina nene Zanda gyatuzimbeyo ku kapano kasobola okuyisako amaloboozi okuyamba omuyimbi oyo atandika n'okubuusa okuzibula amaaso omuyimbi ali ku toopu nti wadde oli ku toopu naye enkya byandibi kubanga nze waliwo ekiseera we natuuka nga metandikira bongo ow'ebirangi nga ndi buli wamu era erinnya lyakolera nnyo nga wewajjira ennyo TV naye kati ekiseera kituuse nga ate kati omuntu ne bwampoganira kimpisa bubi ndeka kimpisa bubi so oluyimba bwe luba luggwako ne bwolwongeza otya luba luggwako oluyimba luggwako kagenda bwe ne bwoyongeza otya luba luggwako so kati gwe omuyimbi ali eyo waliwo ekiseera njotuuka ng'ebintu ebimu tebikyakolera ng'olina kunoonya Zandaman era in fact omukisa gwe nina nti abaana bajja nnyo mu inbox yange WhatsApp abaagala okuyimba abaagala okukola ki naye kigenda tuyambako nti bwe tuna tubatereddewo omukutu ogwo gw'okuyiga engeri gye balina okwecontrolingamu okubeera ba star they will be stars in a short time kubanga waliwo ekiseera nkusheri nanze bwe mbasitudde ku muzindaalo kunkubira mu mato oluyimba lwange sirufiiringa tini mu sound casting siibula kubanga awo tujja okutandikirawo okubyewo ekiseera kino omuntu ne bwayongeza essimu ng'ewogana nnyo sound yampisawi kyekitegeeza nti tukyuka ngenda kukugirayoko ku story eddako ku basajja abakola mu radio station engeri gye bawulirizaamu music ne bateekayo n'oluyimba kati bano abayimbi abakatandika ye akola oluyimba bano banne ne bamuwaanawaana nagamba nti n'okubya hiiti n'agitwala ewantu nga looza lugenda kuzannya ne balugoba awo we tujja kale mbaagala nnyo okwatuna n'ensi yange mweraba